to go on a lifestyle. This is a government. Sami, or my family, or no, or bargains the mass and occupied and the Muzayo, comedy, Luzida. Or no, Vunanam Sango Guaque is engaged to Gaza. Sami, your Mukuba Nayuganda, above you, or Kula go to you, Matifung, and Nakuzomes, I really must settle. Omwezi guneno gwe tulimu gwennyini era mu mbeera bwetyo yakwatibwa era ne bamuteeka mu kadduukulu abasooka ne baleeta abasooka abo ne babawa bbeyiro era ono teyalabikako mu kkooti kwolwo naye kyaddaaki yamaze n'alabika era tebamukkiriza kweyimirirwa ne bamuzzaayo. Kati bwe tugendako saidi zeyo Masoli ne Kasangati mu district eyo Wakiso anamwenda be bageze maso n'okubeera nga bakwatibwa nonno abatuuze mu bitundu by'ekiwenda Busukuma n'awalala babadde beemulugunya nga bagamba nti eno waliyo amabaala agasula nga gabaleekaanira kusa n'okuleeta abaana abato abatanneetuuka myaka 16-17 n'okudda wansi okubeera nga benyigira mu bikolwa eby'obuseegu. Nonno ebikolwa binene eby'obuseegu mwe muli okumansula akosa n'okubeera nga beetunda. So mu mbeera bwetyo bannannyini mabaala gano eno baleeta buno obuwala obuto ne batandika okukozesa ebikolwa ebyo ebitaliimu nsa era ebyesittaza bo nga bagendereddemu okufuna bakasitoma ababa bazze mu bungi okulaba buno obuwala bubeera abukola. So baba yodde era munana kupo babadde bakazi kati nonno Makerere bayizi nonno bageze maso n'okubeera nga beekalakaasa naku nga bbiri emabega ministry ya health waneno mu ggwanga yasobola okubanga efuna abayizi 2005 beegamba nti nno bagenda kuwa omukisa bakole intern. Jukira omukulembeze w'eggwanga lineeno Yoweri Kaguta Museveni yategeeza mu 2021 nti nno abaana banene abagezesebwa nga bayiga obusawo banga basoma obusawo balina okuba nga basasulwa obukadde 2.5. So ministry yageze maso n'okubanga etegeeza n'egamba ezo sente teziri mu kiseera kinene era buli mwana ajja kubeera afuna akakadde kamukamu. Kati waliwo ekiwandiiko ekyaweereddwa omwami Henry Mwebesa ononno nga yakulira ebyobujjanjabi ministry ya health. Kati mu mbeera bwetyo abano abaana okuva Makerere bagamba nti nno lwaki mu university zonna baba ya Makerere tebaweereddwa mukisa kubeera nga nabo bakola internship. Jukira omuwendo gw'abayizi abakola internship mu malwaliro ga government oba government bewa internship agugenda gukendera nga guvira ddala ku muwendo gw'abayizi 1926 mu mwaka 2023-2024 kati guzze ku bayizi 1023 mu mwaka gwa 2024-2025 nokitegeeza nti namba mu kifo ky'okulinnya ate ekabusi. Kati baneno bagamba lwaki fe Makerere temwatu wadde mukisa nonno bo aba government basobodde okubeera nga beewozaako ne bagamba abayizi baneno betwawadde omukisa beebo abaali batuula oba abaali bamaliriza okusoma mu mwaka ogwa 2022. So temulowooza nti nno bamaze okusoma ne tubaweerawo internship no bamala dda okusoma namwe mugira mugumiikirizaako emikisa gikyajja mingi. Kati nonno balaade beekalakwasa bakulembeddwamu Dr. Joseph Odong bagamba tebajja bikkiriza nabo basoma ate wanayitawo ekiseera nga tebannaweebwa internship waliwo obusobozi okwerabira ebyo byebabeera basoma. Eddie Kenzo nonno ayogedde ku lutalo. Waliwo olutalo azawiri yatandiseewo teyalutandize ku na muyimbi yenna wabula ye yayogedde kikyawulya ku mutima. Kati Eddie Kenzo asobodde okubuuzibwa ku ndowooza ye
kyalowooza eri ebigambo bya Azawi. Era yasobodde okubanga agamba yetasobola kuinsaitinga violence, ye aliwo kukuuma mateeka, aliwo kugoberera mateeka nakola ebyo ebijja mu kitiibwa kye nga Eddie Kenzo. Kale Big Eye oluwulidde ebigambo ebyo naye asobodde okubeera nga yanukula mu bukambwe n'awa endowooza ye. Yes, nabidde by the way, naye kati nze neewuunya lwaki omuntu oba olimba omuntu omukulu ng'oyo. Yes, namulabye by the way ng'agamba nti yamutuukirirako, otegedde. Ati yamutuukirira olw'ensonga nti alina ekiti kye yeerimbikamu, okitegedde? Wewaawo nze nkimanyi nti kya kifere naye akyerimbikamu nga yeeyita mbuno yakulira abaki? Abayimbi. Okitegeera? Ne lwaki oba olimba omuntu mama wa, imagine mama Moze Radio n'omutambuza bw'otyo, lwaki mufuula abantu nti tebalina kye bali? Okitegeera? Ekyo kyongera okulaga nti ebifo bye beeteekamu bya kifere, naye nga bajja ne batta abantu abali bakola ebiki, ebintu ebituufu, basangawo umanga zikola ebintu in the right processes, in the right manner.